omulimu gw'okuzzaawo amasiro g'e Kasubi n'ennyumba enkulu mu Zibwazaalampanga wetwogerera nga gunaatera okuggyibwako engalo. Abakola omulimu guno mu kiseera kino balina akamwenyumwenyu ku matama nti obuvunaanyizibwa oba bakwasibwa bwolekedde beene okusimba buggyibweko engalo. Ennyumba enkulu mu masiro gano mu Zibwazaalampanga omwaterekebwa bassekabaka ba Buganda bana okuli Muteesa I, Mwanga II, Daudi Chwa ne Muteesa II ekomeddewo ddala mu kifaananyi mwe yali nga tennakwata muliro mu mwaka gwa 2010. Mu Zibwazaalampanga yajjayo ekifaananyi kituufu eky'obugunjufu, amagezi n'obuyiiya bw'Abaganda ab'edda abaakwasibwa omulimu gw'okuzzaawo amasiro bye bagoberedde obutakyusa musingi gwa bugunjufu kwe gaazimbibwa. Munda ewundiddwa mu ngeri y'ekikugu n'okugoberera ennono n'obulombolombo mu kuzimba amasiro. Wetwogerera abazimba bakubira. Ennyumba enkulu eno eteereddwamu amataala agaako ekimpowooze naddala watuukirwa abagenyi nga n'ekibira omwaterekebwa bassekabaka kyaggyibwako dda engalo. Okusinza ku ssenkulu w'ekitongole ky'Obwakabaka ekivunaanyizibwa ku by'obulambuzi ekya Buganda Heritage and Tourism Board, Albert Kasozi, amasiro g'e Kasubi gatandise okwaniriza abalambuzi abaludde nga bayayaana okugatuukako. Bangi abadde bagalindidde okumala emyaka yonna nga bembagamba emyaka 13. So pressure ebadde y'amaanyi, amasomero agagala okuleeta abaana okumanya. Olwa pressure ey'amaanyi n'okwagala abantu kwe baalaga nti baagala okumanya ebifa ku masiro, kyatuwaliriza okussaawo enkola esobola okukkiriza abantu baffe okujja okulaba okulambula amasiro nabo basobole okusiima omulimu ogugenda mu maaso kubanga waaliwo obutamanya bungi nnyo n'okwebuuza. Kasozi agamba nti mu mwezi gw'omusanvu gwokka baafuna abagenyi abawera ddala 128 ng'okusinga baali baana b'amasomero n'abalambuzi abava ebweru w'eggwanga. Omuwendo gw'abalambuzi abeeyiwa e Kasubi gwe guwaliriza ekitongole ky'Obwakabaka okwanjula mu butongole ensimbi ezigerekeddwa abalambuzi mu biti eb'enjawulo ze balina okusasula nga batuuse e Kasubi. Mu ngereko eno abantu abakulu nga bannayuganda bakusasula $1,000 wabula abantu abakulu nga bannamukagwa East Africa bakusasula $2,000 ate abamawanga ga Africa amalala bakusasula $3,000 nga abagwira abawangalira kuno bakusasula $5,600 ate abagwira abagenyi bakusasula $7,500. Abaana abato nga bannamukagwa East Africa bakusasula $1,000 ate abaana abava mu mawanga ga Africa amalala bakusasula $1,100 nga abaana abagwira wabula nga bawangalira kuno bakusasula $3,700 ate bannaabo abagwira bakusasula $5,600. Abayizi bannayuganda ku mutendero gwa primary bakusasula $3,000 ate senior $5,000. So abantu bonna abajja okulambula amasiro basa n'amanyi kino teweetaaga kujja na ssente. Osobola okukozesa mobile money, osobola okukozesa Airtel money, osobola okukozesa visa card, naye nga mode of payment eyokozesa cash yo tetukyagikozesa ku bifo byonna eby'obulambuzi. Twetanidde nnyo enkola ya cashless. Okwaniriza abagenyi kikulu nnyo era waliwo abantu abatendekeddwa okukola omulimu guno n'okusomesa abalambuzi ebyobuwangwa n'ennono z'Abaganda kw'ossa okubannyonnyola ebyafaayo by'amasiro. Tuli beeteefuteefu okulaba nti nno tukwasaganya abalambuzi bonna be tufunye. Sookera ddala tulina abakozi abatendekeddwa obulungi nga baweereddwa ebyo byennyini bye bateekeddwa okuwa abalambuzi. Abaddukanya amasiro era balina enteekateeka ey'okukkiriza abantu babulijjo abalinaanya amasiro okutunda ebijjukizo ebikwata ku Buganda n'amasiro g'e Kasubi basobole okwenogera ensimbi okuva mu balambuzi abasuubira okweyongera. Tulina ebifo bye tulabye okwetoloola amasiro bye tusobola okuteekawo. Abantu basobola okuteeka bu bizinesi baabwe, basobola okuteeka ebintu ebyenjawulo byogeddeko ebyo souvenirs n'ebintu ebyenjawulo abalambuzi abazze bye bandiyagadde. So enteekateeka egenda mu maaso. Amasiro g'e Kasubi gazzibwa dda ku lukalala lw'ekitongole ky'ensi yonna ekya UNESCO oluliko ebifo eby'enkizo mu nsi yonna nga birina okukuumibwa butiribiri oluvannyuma lw'emyaka nga gateereddwa mu bifo ebyakatyabaga bwe gaasaanyizibwawo omuliro mu mwaka gwa 2010. Ebintu ebisinga ebiri ku nnyumba eno okugeza ng'emmuli, essubi, emisambya, bintu bibadde byakunoonyanga bunoonya okuva mu bitundu ebyewalako ebitwetoolodde n'okubanga enzimba yaayo si ennyumba gy'ozimbanga bbulooka.
era olaba nti emmuli za kusoka n'omala okusoka ate n'okola ebizizi n'omala n'obiwembera n'ova mu kuwembera n'otimba n'omala otimba n'owunda